ndi ku One Love Beach Busabala. Contribution yange gye nabasuubiza yiyo seminti omusenyu just tusaba principal atuyambe atuwe 10 ku 10 ku Busabala ye artist asinga ettaka okitegeera so njagala tu leading by example tusobola ozimbawo edwaliro erisobola ozaalisa abakyala okitegeera abakyala be Busabala bafuna nnyo obuzibu nga bagenda okuzaala ekiro platform Gravity yakoze ensobi ki temulaba nti buli lwe muwemula Gravity n'okumuvuma mwerabisa tannavuma ku Kyagulanyi kigambo n'eki akutte busawe bwa seminti trip ya musenyu n'agitwala e Busabala gwe munsebu reading obeeramu otya n'ekifo eky'amasanyu lwaki tozimba ddwaliro kati omusirusiru omubuyabuya ataayo nk'agenda gamba nti Bobi Wine gavumenti okuzimba eddwaliro bannanga amalwaliro gonna ge tuyina mu Uganda ga gavumenti amalwaliro agasinga services siga abantu ba bulijjo ng'ate bagazimbye ku ssente ezaabwe ez'entuuyo gw'ofuna ez'obwereero kuva mu gavumenti bazikuwa buli mwaka bilioni 5 eddwaliro likostinga sente mmeka eritaweza wadde bilioni 2 olaba ne Seggirinya gwe tulabanga ataasoma nnyo yasobola okuteerawo abantu ba constituency eka kiriniki ne mukasuula ng'ali mu kkomera temwasobola wadde okukateekamu empekeza Panada eziwera 10 ne kagwa nga naawe omukulembeze olaba cause you lack knowledge tekagwa olw'okuba mmwe mwagala kubba bubbi mu opposition bwe mwerimbika mu kulwanirira abantu ozimba beach mu nsebu leading ozimba bifo bisanyukirwamu gye bagattira bagole gye bagattira basiyazi are you normal beach yonna eri matabuta kuva lwe wayingira ebyobufuzi okufera bannayuganda yali efaanana bwetyo eyo beach ya Bobi Wine ekijji ekyaliko ekijji kyali kya kiti olwaleero yonna bagyetoolooza amataala baateeka wali obuwumbi n'obuwumbi mu nsebu leading bu business zife beach yo nga togiggalanga basiyazi bakyabagattirayo kwatamu katono gino emirimu gitambulirawo twetaaga abawala n'abalenzi kola mu ggwanga lya Kuwait bakola mu mawoteeri kuba ku namba zino wammanga noti 74 noti 6 72 68 4 oba noti 76 4 17 45 twetaaga abawala n'abalenzi kola nga ba waiter ne ba waitress ne ba cleaner mu ggwanga lya Kuwait salary ba cleaner eri milioni 1.5 salary waba waiter ne ba waitress milioni 2 bakuwaawo okusula bakuliisa transport obujjanjabi mbajjukiza n'ekya vacation buli mwaka ekyo kibadde tekiriiwo contract ya myaka 2 mutambulirawo interviews zigenda mu maaso ate abakulu ba staff eva Uganda babagambye nti sente zo ziteekamu ng'omaze kulaba ku visa bakubireko twesangeyo sente ze bakuwa obukadde 15,000 buli mwaka gavumenti zeekuwa bilioni 5 gwe oboga nti gavumenti sente z'omuwi w'omusolo ezikozesezza bubi muzigabana mwenna gwe ze bakuwa ozikozeemu ki bw'oba olumirirwa bannayuganda lwaki ozimba bifo bisanyukirwamu tozimba malwaliro mu sente y'omuwi w'omusolo kuba gavumenti sente zeekuwa buli mwaka bilioni 15,000 ezisolooza mu bannayuganda b'oyita abanaku gwe lwaki tozikola mu byamakulu yeno emeseji ya Gravity naye kati muli mu kwerabisa muvoola maama we muvuma Gravity nze kyova nabagamba nti mwakabonero kammwe ka buyonjo akabonero kammwe toy National Idiots of Fools of Uganda National Idiot Platform akabonero kabini omuntu n'avaayo n'abuuza principal nti sebo ogamba nti bannayuganda babonaabona gwomu kubafuna ku sente z'omuwi w'omusolo gavumenti ekuwa bilioni 5 buli mwaka ozikolamu ki okuleka okuzimba beach eri gye bagattira abasiyazi gye baliira amayirungi n'okunywera enjaga lwaki tazimba malwaliro mu nsebu leading ekyengalabi kiikadaama ekyo bye tebisobola kiraba kyova olaba mugenda kumaliriza buli omu yenna teryayagala nuupu alimu amagezi cause you can't reason omusajja tannavuma ku Kyagulanyi ne byabagamba biri very simple nti abantu b'e Busabala tebeetaaga biiki abakazi abafanga bazaala beetaaga ddwaliro ekiruddwala gwe sente ng'ogyonoonera ku biiki wano mu nsebu leading lwaki tokola ddwaliro oyina yiika mmeka wano bantu bameka bagobebwa ku ttaka basalireko bw'oba olwanirira bo nga toli mukola nsimbi e Busabala wa bwerere omanyi sente ze weetaaga okukolerayo omukolo okugattirayo abasiyazi omanyi sente ze weetaaga
okunywera yenjaga olwanirira bannayuganda ng'olina bifo bisanyukirwa mu nsi gy'ogaa nti ebulidinga lwaki tozimba malwaliro big up Gravity nange obusawo bwa seminti ngenda butwala ate mbutwala magere kola mubirimu amakulu mu ssente z'ofuna mu gavumenti muve mu kwekwasa abantu watugamba Bobi Wine nti you can fool people sometime but you can't fool people all the time. Bana abayimbi wabaferako bageze okulanga tolina mu makulu kati ebibuuzo babikubuuza sente ozifunidde ebbanga kuva mu gavumenti ofuna biliyoni 5 buli mwaka ozikola muki kuleka ogenda okwendegusa ebulaaya tova ku nnyonyi okola kye bulaayo kuleka okugulira abaana b'ebizimbe ebweru akatebe ka nupu kagaza wa nupu kikamugasaki eryo ddwaliro basomero nga n'abaana ba Yasini Kawuma ba school drop out